abasajja mu bampuuga buli olaba omuganda eyaliko emengo ne muyiwayidde mu firipa waliwo profesa w'obufere ali eno gyendagaena profesa w'obufere ali enenoeno tebaita mongolo university mongolo university mwe muli profesa asomesa omufere mongolo university oyo profesa bonna abayita mungalo ze bakugu nnyo mu bufere. Video bbiri ezomuziwulidde basajja ba Katonda abo Allah yabajjulula n'omu awuzikidde olwaleero. Bwe nabadde nkola akatambi kange ku lunaku Katonda lwamujja mu nsi nabagambye nti video gye nagikoze nga nze. Buli muntu alina ebibi bye, teri atalina bibi bye. Saagadde tunuulira bibi bye, naagadde tunuulira ye ng'omuntu na biki by'akoze. Naye nga nasooka kugamba muganda nga ali awo, Sheikh Nuhu Muzatabatte yavaayo n'ayogera ku babbe abali emmengo. Bwe yafa tebaamubika era tebaasindika ne representative. Omugenzi gwe ntaddeko owookubiri bwe yafa tewali wadde representative yava mmengo. N'ono asembyeyo emmanga tasembyeyo, teri avuddeyo mmengo. Kubanga mu kusookera ddala omugenzi yasooka n'akola ensobi okulumba Ssaabasajja Kabaka n'okuwaayo ebyama bye ebisigenda kudde buli kimu akimanya. Naye omu ku bantu abasooka okudistictinga ababbi abali emmengo n'aboogerako. Kati buli muntu ayogera ku babbi abali emmengo, you become a target. Buli muntu ayogera ku bubbi obuli emmengo, you become a target. Bano bayagala okwonerenya Ssaabasajja Kabaka okutuuka okutunda ebintu bya Buganda byonna, baali baagala tusirike. There are so many atrocities which have happened in Buganda, mainly kidnapping, killing Baganda, land grabbing, nga teri official menga ayogera. Enjega yagudde ekiteezi, Abaganda bafudde, Abanyoro bafudde, Abatoro bafudde, teri mukungu yenna yavudde mengo. Mpulira, bannamasole babajjako amataka, abazaana ba Kabaka bagoba ku mataka, buli kimu kikolebwa emmengo nga teri muntu yenna ayogera. Njagala kubazannyira akatambi kano mulyoke mukakase nti okwogera ku nsonga za mmengo kituuka katako. Akatambi kano kayinza okuba si kakadde nnyo bakapya nnyo gye muli, naye w'otuuka okubanga eyaliko Katikkiro wa Buganda agenda mu kkooti okuwa obujulizi ku ttaka ku nsonga za Buganda ez'ettaka ezisobola okumalibwa omuntu owa ofiisi y'obwa Katikkiro nga kutte ku ttaka ya Namasole owa Buganda nga mmengo tesobola kuyingira mu nsonga zino, kiba kitegeeza tulina ebizibu bingi nnyo. Simanyi baka video naka upload nze basaka upload nze mpenda chikemo peda chike mwenyezo kubasaka upload nze mukama anso mwenyezo kubasaka upload nze. Alright, ndo za ke kama muulize bulungi ka video kano. Ono w'ekitiibwa Katikkiro omula nga mutadde mu kkooti azze kubanga mujulizi ku ttaka lya Namasole omu. Katikkiro omula Engineer JB Walusimbi abadde azze okuwa obujulizi ne bakamutema ng'olubiri lwa Namasole e Kanyanya bwe lwatundibwa edda agambibwa okuba omusika wa Namasole. Bino bizuuse kkooti ya Buganda Road ng'ekubirizibwa omulamuzi Ronald Kayizi bwe badde azzeemu okuwulira omusango n'okukyusa eddamu eri omugenzi eyali Namasole Juliana Nabika. Omusango guno guvunaanibwa omwana wa Namasole Jane Nambi Ssempeebwa ne mutabani we Dennis Ssempeebwa era nga gwawabirwa ku Katikkiro wa Namasole aliko kati Mmanga Dalina Ndibalikira ono nga ye Abraham Luzze kyokka oluvannyuma ne beekyusiza mu kitinga Embazzi. Omusango ne baguggyayo kkooti yawakanya ng'eyagala oludda oluwaabi okusooka okuleeta obuwandiike okuva ewa ssaabawaabi wa gavumenti okukakasa okuggyayo omusango guno olw'obukulu bwagwo nga gukwata ku Bwakabaka bwa Buganda kye bataakola.
olwaleero katikira yawumula engenya gyebbiwa olusimbi lwabadde atandika okuwa obujulizi oluvannyuma lwa Lozias Matovu Joy okuwa obujulizi obw'ebitundu bw'atadde akusobezebwa bibuuzo okuva eri bannamateeka basempeebwa ne nnyina nga kigambibwa nti mulwadde yakubibwa puresya. Oludde olw'owabirwa nga lukulembeddwa mu bannamateeka okubadde John Mary Muwaya ne Okello Oliem bategeezezza omulamuzi ng'ebitegese obulungi okuwulira obujulizi bwe yaliko Katikkiro John Baptist Walusimbi wabula ne basaba okulungamizibwa kwa kkooti kukiddako. But there are important issues as you have guided. And if and when the Katikkiro comes, we shall definitely discuss who the Namasole is and what she has done with the palace. That we shall discuss because it is important. Sigenda kulwayo nnyo. Mu Buganda, Namasole abeera muntu mukulu nnyo. Era tateekeddwa na kuyimirira mu kkooti yonna. Ensonga z'obwa Namasole ez'Obwakabaka zitera kuggweera mu Buganda oba mu nnyumba. We zituukira okugenda mu makooti, obola ne Ssaabasajja Kabaka bamuwabira mu mulembe gwa mayiga, kitegeeza mulina okuzuka ng'obudde bukyali. Kati kavudde kwanjula akatambi katambise. Ssaabasajja Kabaka yagamba tabeera na musigire. Mu programu ya Museveni gyalina gyengendo basomera buli mwaka ate ku mutwe. Ssaabasajja Kabaka yabagaa taba na musigire, Museveni kino kyakola abasinga okunji temwakimanya. Akatambi katandise kavudde ku nnyanjula era katandise bwe kati. Abadde bangoberera ennaku z'omwezi zaali mwenda, omwezi ogw'omunaana omwaka 2020. Ennaku z'omwezi zaali mwenda ogw'omunaana omwaka 2020. 2020 nenga byali bitandise 2019. Lwaki mbagamba ennaku z'omwezi ezo? Kansoke mbatwale mu 2020 mugumu. Yoseri tibahabulwa lutabaisirwa mutabani wa kale kyensere buzezedde ensanga bisibe na nyini kabuyonjo ata etambula. Kamu bajukizemo katono. Yava mu nsiko oba yayingira Uganda nga ye Yoweri Museveni. Era n'alwana lutalo nga yambibwako Abaganda n'aluwangula. Nga ye Yoweri Museveni bwamala okuwangula olutalo olwo olw'okuba nti yali anoonya ancestry background okuggalawo muwatwa gyonna obutamanya huzi hi neegattako erinnya ly'omusajja Kaguta n'afuka Yoweri Kaguta Museveni. Abantu babiri abo eyali alwana mu nsiko yali Yoweri Museveni. Bwawangula mu 1986 n'afuuka Yoweri Kaguta Museveni. Aba abantu aba babiri banjawulo. Kyagulanya jjajja 2020 mugumu 2022. Tutandika okukalakata Museveni atubulire Museveni yasoma era yaani. Mukakatako mugamba amannya go nga bwe ngwogera wano. Asooka yeebuzaabuza. Tumusaba academic papers ze. Ng'ate academic papers ze zonna zisoma nti ye Yoweri Tibahabulwa Rutabaisirwa. Ngeri ya Museveni teririko n'eri ya Kaguta teririko. Nagambye video yalo woyina omuntu omunafu gifeeko. Tumusaba academic papers ze nga ne birth certificate gye twalaba kuliko Yoseri Tibahabulwa Rutabaisirwa nga teriiko Museveni teriiko Kaguta. Kati nkujjukira bwe yagenda mu nsiko yali Yoweri Museveni.
mchilana mkaga bwa wangu afuka yori Museveni kaguta butumu karakata watu afuka yori Museveni kaguta tibahaburwa baweza abantu aba owechinana mulala owechinana mkaga mulala wabili abili mugumu bili abili mwebili na afuka mulala abantu aba basatu bali muntu wangu omu biri abiri mugumu akugamba tewagenda kubeerawo opposition yonna mu Uganda tewagenda kubeerawo opposition yonna mu Uganda lwaki yakyogera yamanya political parties zonna ziteereddewo ambulera yazo mwezirina okuwanga yazi controlling teyamanya nupu ate nupu negano kuingira mwambulere eyo chagulanyina ajia gwatabala yabala anti banabya ufuzi bonna mazobo compromising bonna che yakola che mutategera bwamala kutegera anti opposition iyo naji jewo talina agenda kufuganya ye na mutabani we ngomutu ye kasiga demo kulya mu 7 aliogu ne lya mu hose bamuyita Ronald Muwenda Mutebi the second kabaka wa Uganda nchidam yoseri yali asajize bila yobufuzi byonna ba politician ibonna aba compromise nze te kulya asobola kumuvuganya de kuyimirira maso ge ngomuntu asigadde maso ge stumbling block eri tusidana stari ogu sala sajja kabaka katuna natu yamba chagula nyinajja emeza na yefura wano webata andikira okutandikira kutambulira ku sala sajja kabaka ne bamuwo butwa ngoli amazo okulanya twogenda kubera opposition bujjo temmanyi lwati bamuwo butwa echali kisakabaka kujjawo muziziko nga ye yali asigaddewo okujjawo to sidanasti yali amaze okudira obwakabaka bonna nga amaze okwawulamu wa Buganda abujjeeko Kkooki abujjeeko Buluuli abujjeeko ne Kayunga obwa Busoga nga amaze obukyankalanya obwa Bunyoro amaze obukyankalanya obwa Ttoola amaze obukyankalanya obwalenzulu amaze obukyankalanya obwankole yagano buzzaawo katenga amazo kibala bulungi soko gula amasoko gano we ogakanule bulungi nnyo bwamalo okwato wakabaka bonabo tadde mu ngalo nga ne mmenga amajja yagirina mwina kye mutamanya kiki batandiko kutambula kusaba sajja kabaka ne bamuwa obutwa ekyali kisasaba sajja kabaka yali stumbling block yani ya Muhoozi kambazeyo enaku somoze zali munana zali mwenda ogomunana 22 mwena wanoti taandikira lutalo ne wasanya ka uchali spita maiga goto mutamanya ikigendura kyali ki ekigendererwa kyali bwechiti bwamaro kujjawo kabaka abuganda rali mwenda mutebi wokubiri ajjo banabya abufuzi bonna kiba kitegeeza Abaganda neba abaganda neba nayuganda mwale badde mu chance ne moko yemo 7 ngachimanyi nti ebyo ufuzi byonna bitambulira mu Buganda yayino teka abantu ka group kali kembagamba akatudde mengo akadipi buloko era akasanyawo omugenzi Beni Kiwanuka kali nokutule mabegao katulao kafuke ka defender kamagwaya neba kulietinga mayiga Mayiga ne ye positioning okutambula Uganda yonna nga bamu presentinga nga mwetemu manyu wachi wa presentinga kasajja kano na kati olwaleero mukakubi mukatadde ku ttaka Museveni akyasobola okasindikira bakulembeza abazze ku state visit ne bajja emmengo okwe presentinga nti oli muntu aliwo olwo kabaka bamujje mu kifaananyi kiri kye batadde ku CPA ku CBS ku page yaabwe
Mulo kabaka bamujje mukifananyi ono yaliwo. Kati bwe mwandi echanze nti mwagala mukulembeze yennanga muganda mukoye family ya Museveni. Museveni yali koze ekintu eki. Yali badde either akwata mayiga namufula president ngamuwadde terms and conditions. Mukakane pressure ninga temanyi mayiga yani. Either yali badde akwata mpuga de mapuga namuwa president wa vice president namutekawo. Ni musara pressure akale kastawa ahuwa muganda munafe kumbe muri ku banyaro anda banne ngate mukimanyi yali yesomwa kibade bazimba akasajja kano saba sajja kabaka luli yabagamba tayina muchi tayina musi tayina muchi tayina musigire wichi ndozange mu mabiga akasajja kano Museveni bwamala okukyaza good luck Johnson yali ko president wa Nigeria basi ndikira mayika good luck Johnson aje mengo nenga kabaka tamanyi kwa buli mukungu yena buli mugenyi na je mengo araze kuwa saba sajja kabaka
wetetujia kuruwayo katikolo lunaku ndoza ya ulo umuntu uwe mbavu chiyakona na apale dinga sanga ya mbogo ya leta ngo mwani dizo mkuru kuruwa kabaka chiyamu gama ndo hita ina musigiri ya leta sanga ya mbogo Kati akasajio kunyoka na bulichimu dilo twakuba nene nyo jiwa twakuba dilo nene nyo jiwa kati kambazi nge nakuzo mwezi webali batila saba sanja kawaka bulichimu bachimalivize kubanga msebene yaba wade dilo ngoro uruwano tutandise okuruwanila saba sanja kawaka tutandise lero wanangabamu kukusawa mtu wala video zino kade nyo abatazi lava mwaruwa onyo bino byembagame ntizo utalwa mengo sa utandise dokutasa kabaka dokutasa kabaka Buganda wale bali bakukusiza saba sajja kabaka mtu ali Nairobi na amazo muwo butwa maigamu waddo butwa olo museveni amazo gama teri mtu agenda kuimira mukubuli ya mutabani we nga mwendo go monana bili ya bili ngoro bakukusa musajja tubatware battire eyo wenvira yo negawanyi nengamba mulimba kubanga bali bagala okutira saba sajja kabaka nenjogero kuke jembe mwami na gamba aa ko yali kafumu gura mu matamivu munyu wanje gabiki navyo natugamba mukuri alwala araje nakati araja cha muruma naddamu na mwegeza mono juzi na mutwale na bibyo muwanga musa ne mulwana kati nuzamula ba information kwa jie flowing na ye kati njela bategeza mtegere chintu chino gowe no muganda alieyo mwuchesu isi nga bako zanya kanemo kanabili kafumba kanemo kanabili kafumba toke kanemo kanabili kafumba toke nga tosobola kutegera nsonga kwa zitambula bagenda bama lao nga temosobola kutegera nsonga zino abasajja enteeka teeka yabwe yali nene twali nyamu ninye ngera soka kubuza political parties zonda bazitadde mu ambulera mu 7 ya azilina ba politician bonna batadde mu ambulera mu 7 ya abalina nga kabaka bamujeewo chagula ine mutwale ntikale singate yajja ani yali agenda kulinya moto sidana ste master plan nga ne kabaka bamujeewo ani yali asobola okufuganya mu 7 oba mu hose ani yali asobola mbulira wanteka wo comment singa bajjawo kabaka that time chagula nyinga tazze mbulira ani politician yali asobola okujja mu 7 oba mutabani wo mwenganga ebwali wo it was a open check nga yachi bazze nti tusida naste mohoza agenda kuita huko televu nga tewali amukutte kwa ndomuvu ganya kabaka amujjewo chagula yita musubira ti agenda kujja chagula nyina jana ugamu ruombo na aliwamu kali yesu mwarachi wangala kota saba sajja kabaka buliyote mwosite mwote gira ngachi ntuchino uwachi
ebintu bino byabero nga bagala okutta Ssaabasajja Kabaka. Olwali mukitegedde bulungi nnyo, mufunye amakulu gaakyo. Katoli bw'ava n'akugamba nti tuvuula Ssaabasajja Kabaka mbuuze, leeta yakatambi nga aliwo omwana yenda ku internet ng'avuma Ssaabasajja Kabaka. Oba Obuganda Baganda, Obuganda bantu, Ssaabasajja Kabaka eyo kitiibwa kyengo omukulembeze ow'endo n'atwala ffe Abaganda eyo ofiisi eri independent tugikwata nako kyobula tugirwanirira. Naye ono ofiisi wa Katikkiro yo ofiisi naye eri wali etudde, wabula mmwe abalimu abataagala kwogera ku bubbi bwammwe mmwe mukyusa ebigambo nga mubuzaabuza Abaganda kubanga mulina ebigendererwa ebyammwe. Nza mukitegedde olwaleero. Katuddewano mu kitabu mulyoke mutegeere bulungi nnyo bye tubagamba mujja bitegeera ku mpaka. Ku lunaku lwabadde lwa kutaano ya najja ne bagamba nti waliwo enteekateeka namutayika mmwe gye mutannalaba katika nji basomesa olwaleero. Ekisookera ddala njira tutegeeza mwenna Abaganda ne Bannayuganda abali mu Buganda nga bwe nabategeeza nti engaba y'obutwa yakyuseemu nti kati bagenda tandika gaba switi naye nga switi omugabamu selective target ng'oli abeera ne target gye yagala okuwa switi tebasobola muwa baana bato wabula bamuwa bantu bakulu nga ba target zaabwe n'engoba abantu ku ttaka kati yakyuseemu. One, bakozesa ebyapa ebifu ne bajja bagoba abantu ku ttaka ekyo mukitegeere. Bakozesa nema okugwa abantu ku mataka kati mubadde mu kiramu Kampala wano nneme yingidde n'embyalo kati egoba abantu ku mataka ekyo nakyo gye kiri bakikozesa kati. Bakozesa kye tuyita okulondobamu abantu be bamanyi nti ono alina ettaka lyenkana liti ne basooka bakola kye tuyita profiling, bafurofiringa famire yo ne bagi profilinga ne batandika okujjawo omukuumu ekyo bakikoze bulungi nnyo, bakikoze bakituukiriza bulungi nnyo. Era nsaasira Omuganda yenna ajja ku social media n'ogamba nze nina ettaka eka bweziti kuliko ebyobugagga bwebiti, nina amayumba bwegati, nina faamu bwenti, bagenda kubatta nga ne nabugisi mufungize. Tubagambye Omunyarwanda tasobola kukola wabula ayagala ebiwedde, baagala bikuzire nga bombozi. Gomuganda avanaga na eka 85 kulike mwanyi kulike enkoko kuliko biki kuliko buli kindo jja ne wesoma jobira nti waluwa kugambye okwesoma aka akajanja kasumagizi yalira bagenda kubatta omuku omuku babano kibaagala omulaalo yezira muntu wasoma kuba yesi mukozi ayagala biwedde kati wone basinze okuttira abantu noga gundi abadde mugagga gundi bamusse gundi bamututte gundi bakoze ekiwe muganya okutegeera ensonga zino kandekyo mbagambye nti abantu abasinga obungi kati Abaganda bali mu makomera abasinga obungi mataka gegaba walanya so mutegeere enkola eriwo. Enkola endala gye njagala buli omu wano oteekewo omutwe bulungi otegeere. Tuyina regions ziri ndowooza nnya bwebona bo y'okutaano mulaga gye nzijukiza. Buli region evaamu abakulembeze okuva ku LC1 okutuuka ku member parliament. Etteeka lina basomedde bayita integration law erikkiriza Munnayuganda okwegazanyiza mu ggwanga lino okwetaba buli kintu kyonna ky'abayagala. Etteeka lino weriri naye mu nkola lirina we lisosolera, lisosola litya? Statement gye ngenda okuddamu okwogera teri tribal, tesosola mawanga. This is reality, kiwulirize kigaane kikkirize. Statement gye ngenda okwogera teri tribal but this is reality, si ya mateso sura mawanga gano ge mazima gakaga batayagala bagamba. Nabagambye nti yoseriti bahabulwa agezaako nnyokola ekigambo kye bayita neutralizing oba neutralization, oku neutralizing Abaganda in any possible way in a very static move nga tekijja kwalaaminga ku bantu wabula ng'akikola kagendere ng'omukadde akogga.
okusa wansi abaganda economically politically socially abase wansi abanitulizing mubenga temuliiwo tebonna kitegeera katika nchi basomese mutegeere 1.